MC Cuts, King of the Mic, yavudde n'ayogera esonga lwaki yasalawo aveyo abulire bannayuganda mazima ayogere nti alina ekirwadde kya sirimu oba alina HIV. Nga bwe kimanyi sijangu omuntu okufayo n'ayogera nti alina HIV, abamu batya okubasosola mu public. Oliba abategedde nti olina ekirwadde kya sirimu atandika okusosola. Wabula MC Cuts ye yasalawo aveyo ayogera mazima abantu bamanye nti alina ekirwadde kya sirimu. Over the weekend, MC Cuts yabadde ne concert wali ku Next Media ya King of the Mic concert ye. Wabula era concert ye omulamwa gwayo gwabadde gwa kusomesa bannayuganda ku kirwadde kya sirimu, engeri gye basobola kubanga abeerindamu ekirwadde kya sirimu. Ate bw'oba alina ekirwadde kya sirimu, vaayo oyogere amazima, oyogere obulire public emanye obulamu busobola kubanga butambula bulungi. Kubanga MC Cuts agamba nti bw'oba tovuddeyo kwogera nti olina ekirwadde kya sirimu, obulamu bujja kusigala bukunyiga, ojja kubeera ng'oli mu stress ng'ebirowoozo by'amaanyi. Yesonga lwaki agamba nti bw'oba olina ekirwadde vaayo obere free, obulamu bujja kusobola okubanga butambula. Era namwe bannayuganda oliba abavuddeyo n'ayogera nti alina ekirwadde kya sirimu temumusosola. MC Cuts agamba nti nga tanaba kuvaayo kwogera nti alina ekirwadde kya sirimu, obulamu bwali bugenda. Yali alivinga ne stress, yali abeerawo nga tabitegeera nga mutuufu obulamu tebweyagala. Era mujjukira bulungi emabega kwa omusajja ono bamutwalako mu rehab nga balowooza nti alabika agudde eddalu. Wabula ate ekyali kimusumbuwa nga tavuddeyo kwogera mazima, nga tayagala kuvaayo kwogera mazima nti alina ekirwadde kya sirimu. Wabula oluvannyuma lwa kuvaayo agamba nti buli kimu kyasobola kubanga kitambula bulungi, obulamu butambula bulungi, ali happy musanyufu, obulamu butambula. Era ensonga lwaki n'ekitongole ekya Uganda AIDS Commission kyasobola kubanga kivaayo ne kimuwa omulimu. Esaba zino MC Cuts ye ambasada w'ekitongole kya Uganda AIDS Commission, era emirimu gigenda mu maaso. Yesonga lwaki n'ekosa kiye over the weekend omulamwa gwayo gwadde gwa kusomesa ku bulwadde oba sirimu. MC Cuts agamba nti buli kimu kitambula. Wabula oluvannyuma lwa MC Cuts okuvaayo n'ayogera nti alina ekirwadde kya sirimu, bannayuganda baavaayo ne beewuunya. MC Cuts yali alina show mu kifo ekimu wano mu kibuga Kampala, ekifo ekisanyukirwamu nga bwe kimanyi nti MC Cuts MC, era yali alina night, era yavaayo n'ayogera ku kazindalo n'agamba nti bannange nina ekirwadde kya sirimu, bannayuganda ne beewuunya. Oluvannyuma lw'okuvaayo n'ayogera nti alina ekirwadde kya sirimu, Fie Mutoni maama w'omwana we teyali musanyufu. Yavaayo n'ayogera nti MC Cuts yeerowoozako yekka olw'ensonga nti yavuddeyo n'ayogera abantu n'ayogera mazima nti alina ekirwadde kya sirimu. Wabula Fie Mutoni yasobola kubanga akitegeera, era yategeera ensonga lwaki MC Cuts yavaayo n'ayogera amazima. Esawa zino obulamu bweyagala, MC Cuts obulamu butambula bulungi. Era emabega kwawo King Wetoro yavuddeyo n'amuwa award ng'agamba nti MC Cuts akoze ekyamaanyi okulaba nti asomesa bannayuganda ku ngeri y'okwerindamu ekirwadde kya sirimu. Era avaayo n'amusima n'agamba nti omusajja ono akoze ekyamaanyi. MC Cuts emirimu agitambuza bulungi. Era esawa zino mission y'ekitongole kya Uganda AIDS Commission yakulaba nti fena tukolera wamu tulwanyisa ekirwadde ekya sirimu ng'omwaka 2023 tegunatuuka. Ye mission y'ekitongole kya Uganda AIDS Commission. Wabula oye MC Cuts, King of the Mic, nawe bw'olina ekirwadde totyavaayo, oyogera amazima, obulamu butandika okutambula. The Buzz UG kwe tuyokulaba nti kutuusako updates zonna. Wekyolina okukola subscribinga, onyigene kwaddeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna wano ku The Buzz UG. Nawe bw'olina opinion yo, genda mu comment section osobole okubanga okomentinga ku songa. The Buzz UG with the number one edutainment channel. Tovaako.